PDM yali etandika bagambanga ebyo bya bulimba gavumenti ya Museveni buli kiriwe kyaggwa ereeta kino ereeta kino mujjukire mwatandikira okuŋŋaananga nga babagamba bya bulimba we twagaba omuntu ogwasooka ne bagamba weddeko abo sente tebalina twasooka ne tuwaaka abatono PDM guidelines zikyuka buli kiseera naye okukyuka ng'ekigendererwa kulabanga mu abantu baffe mufunamu gavumenti yatandikira eri NDC bonna bagaggawale entandikwa OWC ng'era si gavumenti eteeka mu ssente ne babagulira ebintu kati gavumenti egenda okulaba nga mugamba mmwe eno tebituuka nga ssente baziweereza ku disitulikiti neziika ku minisipo ku tawuni kanso ku magombolola zigenda otuuka eno nga bukendedde gavumenti negamba aa kateekewo enkola etuukira ddala ku bantu baffe nebyo bya PDM PDM erimu emiteeko musanvu PDM etugatta ffenna abagagga bamufuna mpola n'abantu ba wansi naye nga gavumenti yasooka netunuulira nti bannayuganda kati bonna bagagga buli muntu mugagga naye omala kyusa ndowooza yo n'ofuukira ddala omugagga buli omukatonda yamutonda nga muki era osobola okufuuka ki sente zino kuffena abali wano temwina gwemwina kuwa wadde ekikumi egavumenti etusasula bano bonna ekola ki teri muntu alina kubagamba nti nfunye akakadde kange tuwaako emitwalo ameka oba emitwalo 10 kubanga zaakuzzaayo gavumenti yagamba nti kati abantu baffe tunaabawo akakadde bazzaayo mu kiseera ki gavumenti ebawadde emyaka emeka ennaku 7-5 ziba ennaku 8 mulyoke muzzeeyo akakadde kalika amagoba emitwalo 6 pasente gye mulina okuzzayo 6% omwaka mulamba kati emyaka 2 gyemitwalo 10 kati ddala ddala okugjako ng'oliko omuzimu gw'obwavu mu myaka emeka emitwalo 10 nga sente zino okyazikozesa kyetubasaba oluzifuna oba ogenda kugula mbuzi genda ononye embuzi ez'olulyo ogula embuzi zonnya mu myaka 2 oba towozeza embuzi 20 kale 10 deni ng'otundako z'otunda nga bw'okola ebirala si bwe kiri webeera nte ogula entere ey'olulyo eyakakadde n'ogirunda omwaka gumu eba ezaddeyo emyaka 2 eba tezaddeyo 4 si bwe kiri abataka eno olunda obusa otunda n'amatookola ki weziba nkoko n'olunda kuleyira zo mu mwaka gumu oba olunze kuleyira emirundi ekiro n'emeka naguze enkoko kuleyira 5,000 kumeka kati ebintu bino bw'okuba kulima n'oba olina ettaka oba tolina osobola opangisako yiika meka 1,000,000 n'ogula kasooli omulungi n'olima n'okoola n'ofuuyira ekigimusa kati mu myaka 2 ddala ddala kalowoozayo yekufuula mufuna mpola nze saaka abayita baafu mufuna mpola buli omu emitendera kati bagenda okubalamu ku 10 abantu 6 abantu 5-9 bagagga kati neebalamu waba ekitongole ekibuuliriza ekibalirira abantu n'ebintu ne bazizuula nti abantu 39 ku buli 10 bamufuna mpola abamu bali ekyemisana n'ekyeggulo naye tebasobola kusomesa baana tebasobola kwejjanjaba sente zibayita mu ngalo negamba a bwe tunaaleka baana abamufuna mpola nga tebali mu 45 bana 39 bajja kunyiiga nega tukoze tutya abantu bana 39 beyunge ku 51 bafuuke abaki abagagga neteekawo eno enkola PDM
tutandika na agriculture processing, production and processing, okulima. Okulima ng'oyongeddeko omutindo. Ennima ebaddewo mu biseera ebyo bumanyi bwe tubadde, ng'abantu tulima bungiro, bulimiro, n'osimba kasooli, n'otamukoola, n'otagatta ku kigimusa. Kati agenda okutuuka essaawa y'okussa, yakulira mu nsiko, osimbye ensigo ezitali ntuufu, kati amakungula ngaba matono. Nega tukoze tutya abantu baffe okwongera ennima ey'omulembe nga by'olima osimba ensigo ennungi okoola ofuuyira ekigimusa awo yeemu abantu baffe tukoze tutya bafune akasente nga tukayise mu mitendera naye ng'akasente gooyina okeefunira nga tekulugamba nti ate nayise kugombolola ate ne bakatoolako neyituka kuduuka ne bakatoolako kati guno omulembe gw'akasente kammwe nga bwe wakasaba bwe okakola ki saawa yakukola PDM erimu financial inclusion enkozesa y'essente enkulungi abantu bangi babadde bafuna ssente nga zibayita mu ngalo oba abamu nga yenu bwakafuna agambo eziba tezinaggwawo tawumula oba abamu twabasanga bwe twasooka okugaba bwe bazifuna twasooka ne tugabira mu bbanka nga twetaasa bino bizibu naye tugeola balayini bantu basula ni bwe bataayise ne bye bayise bava e Bududa ne Manyafa ne basula ku ki ate nga waliwo abaana abagezi beetoolererawo ku bbanka nga bababba kati agenda okudda e Bududa nga sente takola ki abamu ngaozifuna aziteeka mu buddusi n'agamba bukyabanjooga leero naye kanjooga ekyalo n'agenda mu mabaala sente azikabutizeaga gweberedene ntuze kamba joge PDM n'asikayo abamu bwe bavanga e Bududa Manyafa Namisindwa nga babeera mu maloogi omwo mumanye ebibeera mu maloogi ng'akuba n'agaabo kyojooga bukyaweewaana mubitegedde ebyo ne babamu ne bakaaka sisulangako muwoshandi wiiru na mu lizooti nalaba ogwo yafunye eza PDM ng'ali mu lizooti ebirebi nyebaka ebirebi ng'akakate kakoze eki kati gavumenti negamba aa mu PDM financial inclusion enkozesa y'essente obulungi obutadiibulya okuteeka ssente mu kyogenda okukola kyolabako ekituufu kano akasente kako naye tekyetaaga kukutegeeza kyalo nti wakoze ki tekyetaaga kutegeeza n'abaana kati ssente ze bagenda zigabira ku ssimu wendi mubadde mulagajja ly'essimu nga muziwa abazzukulu nga oluusi bebayambako okunyiga ennamba oluusi balina muwala akuweereza akasente oba kati zino pini koodi erimu kubeera sitedi akasimuko kakubeere muki mukaleega omwana bwajja oba omuzzukulu ng'agamba amunainawe mugamba a onookuba olulala sookondekemu n'oba ogenda kunaaba akasimu kakubeere ki sente zo ziri ku ki era oba ogenda ogula by'ogenda ogula embuzi okuligula ensigo okugula enteeyo bwegenda nga ggwe tunoonye embuzi ez'olulyo tulonde enkoko ez'olulyo tuzirabire bulungi gye mugenda obiteeka abantu abamu tugenza obalambula asula eno ekiyumba ky'enkoko kiri eri ku ddwaliro okema babbi bino otaddemu ssente kuuma ssente z'ennamu ofune amagoba so kati PDM enkozesa y'essente obuteejalabya okozesa kyolina okukola okuseevinga we tuli awo eyo viira nayo mweri financial inclusion then viira endala mindset change okukyusa endowooza yo kyeki kye nagambe nti buli muntu mugagga naye gwamala okyusa endowooza yo n'ogamba ngenda kugaggawala n'otandika okukola n'otandika okukuuma ebyobugagga bwe by'otaddemu ssente n'otandika okuseevinga awo mulimu gavanensi mulimu n'ebirala olw'obudde babagambye kati saawa yadduwa yakufuna ki yamawuledi naye kyenjagalamu nti ssente oba wazisaba okole ekyo kye wazisabira tuli bumu okole ekyo wakola ki
okoleshe wazisabira lwaki mbireeta bino nga mmaliriza abantu abasinga bonna bali mu maloni tulina wano abaana ababawola bakuwola emitwalo kumi osooka n'oteekawo omutwalo osingayo national ID eyeewoze kati mbabuli eteeka weriri eyeewoledde ku national ID awoze ne gwe bawoze olina omusango lwakuba ebimu tubireka we tujja ne tandika okugoberera awoze ne gwe bawoze olinaki ekyo ekiwandiiko kikyo naye kya gavumenti olimenti kukyewolerako naye kale mwewola kubaamu abagenda sibe babayita kati oba weewoze lwaki njagala tuve mu nkola yabamanerenda gavumenti yageyotunulanga abantu bafe babatuteka ebintu byammwe leero nsinkanya abawala abo n'abalenzi mbabuuziza tugenda bakwata eteeka lyayita ne baŋŋamba abantu bennyini be bajja naye waba talina national ID aleeta tivi aleeta wuufa ebintu byammwe babibatutteko bababanja n'ekiro batuse n'obazaalisa abaana ab'ebitundu nga bababanja si bwe kiri naye kye twagalamu okuva ku bali gavumenti okuleeta sente zino kwe kulaba nti babajjako amagoba mangi bakuwola emitwalo kumi n'osokolekawo omutwalo n'ogenda na mwenda omwezi gumu ozayo emiliyoni emitwalo kumi n'ebiri mu mitwalo mwenda omwaka gumu ozayo emiliyoni emu emitwalo ameka ana ku mitwalo mwenda nosola ebaana ebababba kati eza gavumenti akakadde kamu emitwalo mukaaga tubaze mu mitwalo gy'okumi omwaka gumu omwana akutwalako emiliyoni emu emitwalo ana kati eza gavumenti akakadde kalamba emitwalo emeka mwongere okukunga bannammwe gavumenti buli financial year egenda tuwanga emiliyoni kikumi mu kusooka bagaa babulimba ekikumi tekyajja enda bongera ekikumi n'abalala bafune n'ekisinga obukulu twagala tugenda omumalako kino ekisanja nga saako yammwe erina miliyoni ekitono bimeka bwe wali abagaga we bayingirirawo nti bwemunaamala okukola nga sente we ziri mujja kuwandiisa kampani zammwe nti lokowad construction sente zino bwe ziwera gavumenti weba egenda kukuli kuzimba eddwaliro nti kuzimba kiraasi n'obubulooko ebibiina miliyoni kinaana nga musaba divisioni ng'egamba abano bakola bulungi tubawe bazimbe eddwaliro balizimbira emiliyoni kinaana ezo sitafulumu biki biki kinaana ku kikumi musoba okgenda sente zammwe namu ne mukozesa emiliyoni aga ne mufuna amagoba ga miliyoni ameka bwe wali ebyo bagambidde abagagga nti mupiddiye mufenna tukola ki naye gavumenti yasooka negamba musooke mufune akasente mukakozese bulungi kawere musigale nti wetugamba nti kali kulima buguudo nga baba kontrakiti nga mupangisa ekitrakita amafuta wegali gavumenti egasasudde nga mutandika kubibuna buguudo ku sente zammwe muteekamu miliyoni ana mugenda funa kikumi awo gavumenti wekola ki naye mu byonna sente zino zikolesa bulungi zakuzaayo gavumenti kyeyagala okulaba okuva mu bwavu osobola okulya ekyemisana n'ekyeggulo emmere gy'oba olimye ate n'otundako ofune sente mu nsawo osobola okulabirira amaka go ekireeta obutabanguko mu maka kwe kubeera nga omusajja takola nga n'omukyala takola ki abaana nga tebasoma kati gavumenti beyagala okumalawo naye okubimalawo mwe gavumenti sente zino zammwe tuzikozesa bulungi kusevinga nakulaba nga tusitula embeera z'amaka nammwe okubeera obulungi n'ekijja kuba kibi nnyo okutuuka ewuwo nga tewali kwotulaga mukiwulira abata newala okujja ewammwe n'eddaboka bbiri nga kuliko abasirikale nga nzize kukukwata naye nga ate bakuwadde sente ki kati tubasaba sente muzikozese bulungi tulabe nga tugoba obwavu si bwe kiri sente ezammwe
Mena vali yedo temutu uwa wadechi. Kumi. Uja unga mbosezi ugo wade kasimo. Baba denga banku bile zaso ukani banku bile chileke. Nga walebama zo bawa. Ataba kule mbezi ni baba isamwe gali. Mituwala habili kukumi. Mbanku bila. Na kubila baba debazi saba. Musawa habili munya. Mje kukolisi mkolisi statement. Na ye chako nukuru jibazi za ye chilo. Kukono kusiba. Soka tifabali ya temutu wa wadechi. Kukuja wonga kusimi kusimi. No mwiza. Na maliliza. Ukume mbize mbe. Sende zino. Tafina wa nalibando. Watu uku. Uwaka paka yeka. Uwe fudisi. Uwe narimu. Uwe shirini jihadisi na nalibando. Uwe mkuka. Uwa yufisi. Sende zamu. Uwa dipi. Sende zamu. Situa gala, kaka kumwe, kuyombu wa tempo kwa kia chakulashi. Na ye bibina, wawe bine vita ina idiolo jina manifesto. Nga kumba kukia kukizi. Sipe chini. Hei, laba daba sita hiyo, tipanya nyo ya mungere. Kachitua gala, naba nuku kwa funesete, baganga wale, bagendo kufuga nyangaba ina mkuchi. Mbana alaba angibina mewa kila angatibi simbola. Bajile dala mwe na alimwe inesezi. Sime chile? Yes. Kwa mwoto wa mwuru wa nungu, ulile mirembe, nyele kwa mwende mfuka yili mwuri.